wadde nga bangi bazze nga bavaayo okubuusabuusa enkola y'emirimu y'akakiiko k'ebyokulonda. Wabula ye ssentebe wako Inginiya Badru Kiggundu ategeezezza nga bw'ali omumativu nti ye ng'ali mu kakiiko kano emirimu gy'akoze tagirojja matendo. Naatera okuggalawo bannaye nga nti sirina kwejjusa era mbebaza nnyo bannayuganda bannaye mwebale nnyo okukolagana naffe. Teri mulimu gutabaamu bwonvu na bugga na busozi, buli mulimu gwonna kasaguba nti mulimu. Teri mulimu gubeera museetwe, n'ekyo buli anajja wano abeera mwetegefu okusisinkana obusozi obwo n'ebiwonvu n'okwogerwako mu ngeri emu oba endala. So ekyo njalo kibakakasa nti sirina kwejjusa n'akamu. Inginiya Badru Kiggundu mu ngeri y'emu bw'abadde ayogera ku nteekateeka z'ekibiina kya FDC okutondawo gavumenti yaabwe nga bawakanya ebyava mu kulonda, ategeezezza ng'amateeka g'eggwanga bwe gakirambika lwatu n'olwekyo nga ge galina okugobererwa. Olwa bagamba nti tetwalondesa bulungi free and fair election, akalulu ak'obwenkanya, era baakuteekawo gavumenti ezaabwe. Ekyo si kyange. Nze simanyiyo gavumenti zibeera bbiri mu ggwanga okuggyako nga ziri mu mateeka. Kale yanaye okweterawo yiye yanamanya bw'anaabirambika wanaatuula baministers be bibi ebyo si byange. Inginiya Kiggundu era ayanjudde enteekateeka z'okulonda mu bifo byonna ebitaalimu kulonda nga bino bisukka mu 100. Muno mulimu abakiise ku lukiiko lwa KCCA abalina obutendeke mu mirimu omuli balooya, ba inginiya n'abalala ab'enjawulo bangi. Emu ku nsonga ezitalondesa oba okulonda okubaawo waliwo bannaffe Mukama Katonda byasalawo atwale ne bava mu nsi ng'ate tumaze obbasunsula. Etteeka litulagira akalulu ako okukayimiriza, aye tuddemu okunoonya oba okukola adverts n'ensonga endala. Naddala waliwo ebifo ebimu awataalabikayo muntu n'omu ayagala kwesimbawo. Okusunsula abakiise b'ebitongole ebiyitibwa professional bodies nga ekyaba engineers, ekyabasawo, ekyaba engineers Uganda Institutional Professional Engineers, ng'ogasseko ne Engineers Registration Board, abasawo Uganda Medical Association, ebitongole ng'ebyo ebyakkirizibwa mu mateeka okukiikirirwa ku KCCA. Tujja kusunsula abantu baabyo olunaku lwe lumu betusunsula bebakola campaign ate bebalonda nga 9 omwezi guno. Inginiya Kiggundu era ategeezezza nga kaakano emisango egiri mu 19 gye giri mu kkooti ku kakiiko k'ebyokulonda olw'ebyo ebyava mu kulonda kwa bonna okwakakomekkerezebwa gye buvuddeko. Ate bw'abadde ayogera ku kulonda kw'ebyalo, Inginiya Kiggundu ategeezezza nga bba akakiiko bwe bali abeetegefu okutegeka okulonda kuno, wabula nga kaakano akakiiko tekalina nsimbi zimala okutegeka okulonda kuno. Andrew Kagwa, WBS TV, Kampala.